katondo okukola kwe tekuli mu materio mwoka naye okubanga okyali mulamu katonda aba akoze zikubira waggulu mulinnya erya Yesu. Bw'oba okyasobola okwasamya akamwa ko n'ogane mukama tonakola yakoze dda olina ebbanja lyoyagala liveewo naye tekigasa ennyumba yamugijjuza ssente gwe ne bakufulumya ne bakutwala mu malaalo. Kiŋŋambira akuliraanye olina ebbanja lyoyagala liveewo naye tekigasa ekisenge ekyo bakijjuza ssente nemuddiro ng'omutanana wa isalugalo nga ssente zijjuddewo naye nga gwe bakutadde mu kofini oba bakutadde mu ssanda. Amabanja agagenda kuvaawo neesigadde obazeeyalire ekikuyamba mu ki ng'omaze okuvaawo. Katonda buli lunaku akola akyakola y'ensonga lwaki oli mulamu.